mwezi w'ebyiri ennaku z'omwezi 3 omwezi guno ogw'omunaana mu mwaka 2018 n'abasuubiza nti olunaku olwokutaano tujja kubeera n'omuloodi Ssaalongo Erias Lukwago ate nga y'omu ku bannamateeka abawaba omusango guli eri ogwa agent oba okukyusa okukwata ku ssemateeka ekyakolebwa omwaka oguwedde naye nga sinagenda maaso kankusabe nkubuuzeeko nkwebaze gyonna gy'okozeeko engalo olunaku oba gy'otusizaako engalo olunaku olwaleero nenkwebaza okuba nga wekumidde ku timbegagadde Delta TV buli lwamande okubina olwokutaano puroguramu eno mwezi w'ebbiri tuleeta ensonga ezigenda maaso mu ggwanga ne tuzikubaganyako ebirowoozo ndeeta abantu ab'enjawulo ne twogerezaganya ku nsonga nga bwe zigenda maaso mu ggwanga ajosting oba gikyaza siri mulala nze Moses Wamala ng'era ebintu bye twagala okwogerako ekiro kino ekyolwaleero tugenda kuba tutunulira okulonda kwa municipalities empya ezatondebwawo ndoza n'ekya tujja kuyitako na katono nnyo FDC ow'ekibiina kya Forum Democratic Change koze enkyukakyuka mu babaka bali aba parliament abatuula ku bintu ebyenji ku bukiiko obw'enjawulo aba FDC n'ekirala ekya President Yoweri Kaguta Museveni weekend twamulabye yavudde statement and statement their reasons via social media ezikwata ku judiciary oba ku sigaliri eddamu zingagamba nti whether no judges oba bwe bali batwaliwo as long as yalina ababaka ba National Resistance Movement bajja kubanga bo bakola constitutional reforms kati issues for the generals era zitagaba generals issues ez'amateeka era zitagaba bannamateeka kyova nti akawungeza kale nasizombe eno omuloodi Ssaalongo Erias Lukwago ate nga munnamateeka omugundi kamudati kantono nnyo kamusabe akubuzeeko tutandikirawo nkwaniza nnyo omuloodi nange muganange buza kumulaga kula ku Delta TV kansoogedde muganange Wamala ne management ya Delta TV kisogo mpereddwa okubaako okutimbekagadde okuwayamu ne bannayuganda ku nsonga enkulu namusaba Nakampala bonna nembeebaza emirimu gye musobodde okukola ne mbasaasira ebizibu eby'enjawulo bye musanga ne bannayuganda yonna gye musinziira okulaba tusuubire tujja kuba nga tufuna emboozi eneegasa eggwanga okuba nga tuteeka ettafaali ku ggwanga naffe tujja kuba tukwebaza olwatufisizaawo akadde ne tubanga twogerezaganyako nabo omulundi zatutandikire ku municipalities empya ezateekebwawo tutandike ku elections nga bwe zatambula generally ndoza tusookere ekintu abantu bebasuubira ennyo kwebuuza ebisinga biri ku sayidi ey'ebugi abantu abasinga beebuuza ekibuuzo omuloodi lwaki tebasupporting Asuman Basalirwa tutumanyi bingi bibagatta ekyakubeera nga munnamateeka muno ate mukolagana ebbanga ddene lwaki tebasupporting Asuman Basalirwa wakoze dda conclusion nti lwaki tebasupporting ky'abantu kyebabuuza lwaki tebamufolowinga kuba wali ku sayidi nga abantu tebalina gye batudde mu referendum ne bakiraba anyway kulonda kubadde mu municipalities nyingi era kikyamu nnyo okutandika okuteeka tooki ku kitundu kimu nga tulina olutalo lw'eggwanga lwonna kyova nyali tutandikire bugi nedda okuteeka bugiri by the way na polling stations 28 ebyalo 19 tegwera ne muluka gw'ekamwokya wano mu Kampala Central so njagala ekifaananyi tukifune nga kigazi si kugamba nti ye si kikulu naye kikulu naye by elections zino zonna ezibaddewo zonna nkulu era njagala tunulira ekifaananyi ekyo ekigazi kutunulira ku Sheema naliko Sheema okubba okubadde Sheema tekubangawo era ne candidate waffe agenda mu court plan Wantina Virginia naye nga ekikyamu nnyo ekyali Sheema kwe kulaba nti eri yoda nga minisita mu gavumenti ng'ate member wa parliament wa Sheema North n'atamala na kuresigninga ate ne yeesimbawo eri n'awangula nemuloodi tusookedde ku bugi tusookedde kugenda mpuliriza wagambye municipalities anti njagala tusookere ku sijja kutunulira constituency emu nga sinnaba kufuna kifaananyi kigazi buli kiri nja kumwogerako bwoba bw'oyagala abantu gwe baagala sinza akyagala abantu kye baagala njagala abantu bakkirize approach yange sirowooza nti abantu tebaagala kuwulira biri Sheema tebaagala kuwulira bibadde nebi naye wabadde okubba tebaagala kuwulira ekyokubba tugera tutunya perspective basinza okuleeta lwaki tewawagira kanso munnasijja kukiddamu abantu kale ekyo sijja kukiddamu kubanga sirowooza nti waliwo abantu we batudde ne bagamba nti Facebook n'emirala kwe bayisiza ebibuuzo bino ekyo kale sijja kukiddamu
bwekibanga abantu kyokka kyebaagala okuwulira kubanga ensonga nkulu nnyo. Nyinawe nali nnyimiriddeko ne nga nsiwagira Asuman, nyinawe nali nnyimiriddeko ne nga nsiwagira Namatende. Lwaki obeera ne interest mu kintu please gwe abantu wabasisinkanye ludda waawe batudde ne bagamba nti tuli ku kino twagala kino kyokka tetwagala kuwulira nsonga ndala yonna. Question ezisinga zibaweereza ku mikutu gyaffe. Please nze Asuman gwoyogerako muganda wange tuyise mu bintu bingi kakati ensonga bwe mba nga nsabitse okunyonyola endala nga oli impatient bwotyo tosobola kugumiikiriza ongambye twogere ku municipalities ndi mukulembeze soogera ku kintu nkugambye bugiri kimu ku constituencies zetulina nkyakutemera nzijja nti nfaayo eyo twagala kuwulira bugiri tobeera mwenkanya tugere maaso omulonde toba mwenkanya bw'oba toyagala okuwulira newalala yonna toba mwenkanya. Ensonga nyingi ezibadde mu by elections ate nga nkulu za affecting eggwanga. So issue y'okugamba Asuman yawangudde nyinza n'okugamba nti yamaze okuwangula chapter yawedde period ekyo bono kiddamu nti nyinza okugamba nti yawangudde chapter closed. So tekiba kyamwenkanya kudda ku issue emu nga waliwo ensonga nyingi. So mubufunze okulonda kwa municipalities kwabaddemu emivuyo mingi Nebbi, Shema newalala naye ekyo NRM position era kyokulaba nti kino NRM yasinga okikola intentional obwasamidde muzimu gwebugiri njogera ku municipalities zonna njogera municipalities naye oli ku kintu kimu kyokka bugiri bino bikolebwa intentional lakini ali kusigala mbuyinza mbadde nkuwa ekifaananyi ekigazi ekyokubba obululu obuli mu ggwanga ekyokutegeka okulonda nga Mwami Museveni ayagala be baba bakuwangula ekyo kyo bakikola systematically bakikoze. Nkugambye ekintu ekyobuswavu ekibadde ekyema nga okulonda kugenda mu maaso nga minisita ali mu parliament nga yesimbyewo talizayininze kimenya mateeka naye nga bagenze mu maaso kandi badde ekyakutemera ne balonda paka budde bwa kiro ne balonda paka kiro NB ne babikyusa ku last minute obadde Obi-Wan nasoma naye Onega kakati eno issue eyebugiri ntono twalagala nnyo okukwatagana nga opposition netulema ate siwe bisoose nze wano mu kibuga navuganya nenvuganya ne candidate yaleetebwa wa DP nga tukwataganye ne baleeta omugenzi Isa Kikungwe mukama amuwumuzebire newalala bibaddewo ne mu general elections bibaddewo Honorable Sseggona wano besimbawo kampu eya FDC ng'eri ku Magoola nze yadde nali mu kampu wagira Dr. Besigye People's President naye nga ndi ku Medard Sseggona ewampuga bwe gwali ewa Nambooze bwe gwali ewa Muwanga Kivu n'abalala ne walatifu wane Kampala ne walala. So bugirisiwe wasoose obutakwatagana opposition obutakwatagana kutambulira wamu era sirowooza nti yali badde nsonga kugiremerako njozayeza muganda nga Asuman yawangudde. Okuwangula kwa Asuman kitegeeza ki? Ng'abalala bonna bazze bawangula bamemba ba parliament bangi abawangudde bamemba ba parliament bangi abawangudde so kikutegeeza municipalities ezisinga okulaba nti NRM ezisinga eziwangudde kitegeeza ki nga opposition erwanirira okubanga etwala obuyinza essaawa yonna okubanga municipalities ez'enjawulo kaakati NRM yeziina NRM erina numbers mu parliament zezeteekawo nyingi
era eyagala nnyo okukozesa numbers okubanga eremesa demokrasiya mu ggwanga muno. Kiyagiriza okukola erina ababaka bezeteekawo nga eyita mu kubba bululu bayitirivu. Kakati ekiseera kino kye tulimu, Mwami Yoweri Museveni ayagala nnyo okukozesa parliament okukola ekyayagala. Kyovula bafiirawo kubanga amanyi nti eno mu bantu takyalina mirandira, nti eno mu bantu takyalina we yeekutte. Naye nga parliament asobola ogikozesa buli kimu okwongera okwenywereza mu buyinza. Abantu bwegeko si be bamulonda. Njagala ensonga zino tuzitunuulire mu kifaananyi ekigazi. Ate njagala n'okugamba nti siri mu kaduukulu, siri mu ddooko nti ndi ku cross examination. Ekyo nakyo mukitunuulire. Si cross examination. Njagala issues ozitunuulire mu bugazi bwazo. Abantu abalonda enkya n'eggulu tuzze bino ebintu by the way si byakubalaata. Kituufu. Abamu tubiteeka mu bulamu bwaffe. Bannayuganda bayiye omusaayi mungi. Si byalubalaata. Emitwalo 50 gye batugamba egyaffe eruweero nga girwanirira demokrasiya. Si bye bino bye balwanirira. Byakulimbalimba nti waliwo okulonda n'oteekawo okulonda ng'oli agenda kubba bubbi. Si we biri. So omuntu ateekawo okulonda ng'amanyi nti bagenda kubba emisana gwaka ne babba okulonda ne babba obululu n'alaga nti bawangudde. Nkugambye gwe atalina kifaananyi kigazi kikulaga ekibadde nebbi ekibadde shema mu by elections zino tosobola kumanya kikiriwo mu ggwanga. N'agenda ng'okulonda kutaala essaawa zino zetwogererako tezigenda mu nnya nga polling stations ezimu mu parish emu nga Ekiwunda njogera ku Shema municipality nga bakyalonda kiro nga bakyalonda ate nga babagenda babayoola babaleeta babagirira bati babatiisatiisa emiggo nga giringa emiggo kiro. Waliwo ekifo bakiyita Kasozi Lusozi nga okubba okuli wali. So bino twogera wano saagala kulaba nti ekifaananyi kiteekebwawo nti abantu be bajja bamulonda nga babba bubbi abantu babakuba biggo obululu bakyusa nga bwe baagala ng'ate bannayuganda baayiwa omusaayi nga balwanirira demokrasiya wano. Kanso ekya okubeera nga President Yoweri Museveni yakyusa mu akulira Electoral Commission wa chairman wa Electoral Commission n'aleeta omulamuzi. Ugandans abantu bangi nnyo basuubira nti bijja kuba biteera mu kino kitegeeza kiggwe alwanirira enfuga ey'amateeka okubeera nga tulina omulamuzi mu Electoral Commission naye ng'ate ebintu bisigala kumpi nga bwe bibadde. Eggwanga lirina gye liragaawo as far as rule of law is concerned. Tulina obuzibu nti Mwami Yoweri Museveni takkiriza mu rule of law. Era ne institution zonna ze tulina ziri mu buwambe. Bannayuganda kye bateekeddwa okumanya. Institution ziri mu buwambe. Electoral Commission nayo ogitunuulira nti agikutte eri mu nkwawa bweti. N'abantu ne bajja bakyuka nti oba kuvuddeko mugenzi eri ku Cosmas gundi ani Akabwayi n'ojja ku Azizi Kasujja omugenzi n'ojja ku Badru Kigundu kati byabakama bakyusa bukyusa mannya abantu abalimu naye ng'ekitongole kisigala kye kimu era emivuyo gisigala gye gimu kubanga ye ateekawo okulonda nga gwakigumaza. Kaka ne bukyusa face nga system esigadde yemu nkugambye institution zonna mpambe singa kutwala ku kifaananyi ekigazi nga semu n'egiri n'ebirala omuntu akuba parliament bw'atyo
n'aleeta amagye n'aleeta aba-SFC ne balumba palamenti ne bakola effujjo ku bamemba ba palamenti abalala nga Nambooze ne babamenya emigongo n'agenda nti bayisizza etteeka ne palamenti ne kooti netuuka nega nti ekituufu waliwo okulumba palamenti ekituufu bamemba ba palamenti babakuba emiggo naye tekyakosa nnyo byavaamu mu palamenti n'olwekyo egirimiti etteeka lisigalewo kakati eggwanga eryo liba mu bulabe nga twerabidde nti bannayuganda baayiwa omusaayi bannayuganda balwana okulaba nga bateekawo demokurasi y'owekimemete kati bino bye tulimu ekifaananyi ekyo tekyawuka nnyo olaba ebigenda emaaso Zimbabwe akaseera kano abo bamunangagwa gurupu yabwe bamugabe aba-ZANU-PF baatandika nga ba revolutionaries nti bantu bazze kulwana kuleeta nkyukakyuka kulwanira muddugavu mu Zimbabwe yeyagale kakati bebakuba amasasi nga bababyeko akalulu akakyamisa ke yabadde awangudde so ekifaananyi ekyo kibi nnyo eri olukalu lwa Afirika kibi nnyo eri ggwanga lyaffe nga Uganda era in fact abantu batakitunulemu bwe tutatuulira ekifaananyi ekyo ekigazi ne tuddanga kulowooza nti bwe bakitokoze kino lwakitokoze kiri tujja kwesanga ng'eggwanga lyaffe tulirekedde abantu abakyamu twabadde mu lubiri ku Jubilee yes aga 25 Kabaka n'agamba omululu oguli mu ggwanga muno bwe tutaagunogera eddagala eggwanga ligenda batu abakoze obuzinga bu Ireland mu nnyanja ejjudde abaavu kakati abantu abo abakoze bwa Ireland bebekomeza obuyinza nga tebakkiririza mu demokurasi ati eggwanga bweriti bwerifaanana omululu guli ku side emu yokka ruling party yokka yina omululu kwandani mu opposition like waliwo perspectives olanga ziringa ezinagwidde omululu strictly guli ku ruling party oba ne mu sides enda mu njuyi zombi okiraba otyagulu mu perspective y'omululu ekyo naawe oyinza okuba nga olina bw'okiraba naye nze ekifaananyi kyange kyennyina kyekyo nti abeekomeza obuyinza be batadde eggwanga lino mu bulabe nga beekomya buli kimu kakati bwe ntandika okinafuya ntandika okutunuulira nti simanyanga mu opposition waliya omululu naki mba ekifaananyi ekigazi nja kuba nja kukiruuzinga kubanga omuntu alina obuyinza akulembedde emyaka 30 kigenda kati mu 33 ng'alina gurupu ye yasalawo ani gwatambula naye gwatakyakkanya naye oyo n'akasuka ebweru nemu okutunuulira oyo ate ntandika okutunuulira abalala ozamba nja kutunuulira ekifaananyi nja kufuna ekifaananyi kikyamu tetusuubira nti ne opposition n'okusooka okwekyekinga nga tennalubirira kya mu maaso ngaani alina omululu mu opposition sinza kubamenya omulungi akyalaba Delta TV tuli mu SBB program gyoli mutwogerezeganya ku nsonga ezigenda mu maaso mu ggwanga ez'enjawulo wetukomawo njakutako omulamu naye wetukomawo tugenda kuba tutunuulira omusango gwa constitutional amendment ogwasalibwa recent olunaku lwali lwakuna naku z'omwezi ali 26 twagala tutunuulirawo omulodi Ssaalongo Erias Lukwago oba council Erias Lukwago kiki kyalowooza ku the verdict or the final verdict saako ne appeal tulaba kati bagenda mu Supreme Court. Should we expect anything new despite the fact that abalamuzi baneno yes ba appointing a President Museveni nate ne approving a parliament? Could there be any difference? Zemweze Swamala kankomewo